والحمد لله على كل حال. أول ما نبدأ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تندى ما جفك واشتوى الله ينسي الله تمي وزيبي انجرى بيتوالي چنگرى چوغلام چنگرى چوغسلام تم سبا الله سيد انجرى نوكساسلا كن نبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ibanga yonna tulamirigana okubeera nga tutya Allahu tabaraka wataala mu bukakafu bw'okumutya yebeera engombo yaffe kwe tuba tutambulira mu bulamu buno. Allah bwasha atwaziseeko obutono ddala. Abakkirira mu ntaana bangi, so nga n'abayingira edduniya be bangi, wabula ate ffe tetukyayingira dduniya, tuli mu yo. Allah kye yatugamba nti muwangaale bi ajalin musamma, akaseera kagere. Bwatyo Allah agenda kututuusaako okufa. Buli mwanadamu adde mu maaso ga Allah ng'amubanja mirimu. Baganda bange, Allah olwaleero atuwadde ekyengera ky'enkuba okwetooloola ebitundu by'eggwanga ebisinga, naye mu bigambo by'osanga abaanadamu be bayisa ku nnimi zaabwe, naddala fokasi njisa nnyo ku basiraamu. Ogenda obiwulira nga birimu so obwanni, Allah omulowolereza obubi era lwaki enkuba. Omukkiriza olina kusiima arrida bilqada walqadar. Tutambulira mu kugera kw'ekitiibwa Allah, khayri wa sharri, kibi oba kirungi, olina kubeera ng'osiima gw'omukkiriza. Arrida bilqada walqadar, kusiima ekyo Allah kyaba ageze gy'oli oba ekitundu mw'owangaalira. Tulabye ebimu ku bizimbe ng'amazzi gali wansi mu byo. Era olunaku olw'ejjo nabadde ku bostyawo, siraamu ne mbategeeza nti Allah yalera ebitonde byonna eby'obusungu. Allah yalera ebitonde byonna eby'obusungu n'abikkakkanya n'abikomako. Naye mu byenna bagambye nti mwe muli ekitonde ekiyitibwa amazzi, wallahi amazzi ga busungu. Mwe muli ekitonde ekiyitibwa omuliro, omuliro gwa busungu. Mwe muli ekitonde ekiyitibwa empewo, empewo ya busungu, ne Allah yagikomako. Nembagamba nti Allah singa agera oba n'asalawo n'agamba Kampala kangiteera amazzi, waliwo ekizimbe ekisigala, Allah n'asalawo nti Kampala agibunye amazzi okumala ewiiki, ne wiiki tewera, kiro kimu n'olunaku lwakyo ng'ebizimbe biri ku ttaka oba byonna nga birimu amazzi. Kati Allah ebitonde ebyo bya busungu, naye Allah abikomako. Kyovala mu dduwa omukkiriza z'alina okubeera nga teyeerabira mu kaseera k'enkuba ng'etandise okutonnya. Yedduwa egamba nti Allahumma sayyiban naafi'a, Allahumma sayyiban naafi'a. Dduwa eyo buli w'olaba amatondo nga gatandise, ogisabanga Allah akuwe enkuba ejjudde emiki emigaso. Kuba waliyo enkuba etagasa nga Allah agisindise kusaanyaawo amataba, emmotoka, piki, ebizimba byonna ebimera, ng'enkuba eyo Allah agisindise kusaanyaawo buli kimu. Kati eyo teba ya mirembe, tebeeramu manfa'a. Kati osabanga Allahu tabaraka wataala namugamba nti Allahumma sayyiban naafi'a, ayi Allah tukusaba enkuba eno gy'otandise okussa ebeeremu emigaso etugase. Idhan tugenze mu kitabo kya Imamu Nawawi rahimahullah rahmata wasi'a, ekiyitibwa Riyadu Ssaalihin, ennimiro z'abalongoofu. Tuli mu baabu sabr, omulyango gw'obugumiikiriza, era nga insha Allah
tubuzayo ahadithi mbali tuberenga babu sabur tujimalako amulungi ogwaita twasembo laba kuchafayo ishatu nyumizi wa sahabi aitwa Anas bin Malik radiyallahu anhu iranga insonga yaliyo kwatagana ku mama we Umu Sulaim ne tata we omuto oba step daddy aitwa Abu Talha watu agamba nti Umu Sulaim bwe yamala okwawukana n'omusajja omushiriku tata wa Anas bin Malik omusajja oyo yaitwa Malik yafiira mu bitundu by'e Sham bwatyo Abu Talha yawasa mama wa Anas bin Malik radiyallahu anhu ekyafaayo twakiraba ekyali kigendererwa nti mulimu sabur omukyala ono yafiira omwana omwana yali mulwadde Allah namujulula Abu Talha agenda okomawo ewaka abuuza mukyala we nti omwana wafa ali atya omukyala n'akozesa ekigambo ekiraga nti omwana ali mu mbeera ekyasembeyo okubeera ey'emirembe amakulu yawummudde Abu Talha yategeeramu nti omwana yawonye yawummudde obuki obulumi tuli wamu nga bw'osanga omuddu nga wallahi bumuluma n'oyogera ekigambo ekigamba singa afa naawo n'obuki aliikirira omwana yawummudde ali bulungi naye nga kyategeeza yafudde oli yategeeramu nti omwana yawonye era waali mulala naye nga amaze okola emikolo gyonna n'alyokambikira nti Allah kye yatuwola yakisabye era yakitutte amakulu Allah yatuwola omwana twalaba faida ezaali